Ekisooka, saagala nnyo kwogera ku NUP. Ndowooza tuba tufunziza nnyo omulamwa omukulu ogw'eggwanga. NUP katundu butundu akekatale eddene okuzzaawo ebyobufuzi ebigoberera amateeka ate n'okuzzaawo omwoyo gw'eggwanga. Ekisooka, obuvunaanyizibwa bw'okuba ne ssemateeka w'ekibiina bubeera buvunaanyizibwa bw'abakulembeze ba kibiina. Ndowooza Omwami Kyagulanyi abadde mugezigezi, ali mu kuteekateeka abo bannamakaadi. Kyeyinza okugamba nti ali mu bateekateeka nti bw'anaaba mu makaadi, ensonga gyajja obbawa nti anti munnange twabaddeewo ssemateeka agobererwa. Agobererwa. Kakati twakoze bwe tutyo. Njagala kusaasira abo be banaabuzaabuza. Ndowooza byabadde ayogera nabo tabawa kitiibwa, naye bw'oba oyogera n'abasajja bakulu nga nze, nze ensonga ozimpa otya? Abali mu kkooti gye bali, sirina gwe nali ntute, sitwalanga kibiina mu kkooti. Bwe baba bagala mbatwale mu kkooti, ate enkola eyange endala nnyo, sitwalayo bya bujega. Ate singa bwe yabadde agamba yadde abawa ekitiibwa, bandimusabye nti naye ssemateeka oyo mutuwe tumulabeko. Sirowooza nti kopi eyo enkadde oba empya asobola ogibawaako. Naye kyenjagala okugamba nti ekisooka, byeyadde ayogera nabo yadde tabawa kitiibwa, yabadde abanyooma. Naye n'ekikulu, ndowooza yabadde abateekateeka. Ebiri eyo mbimanyi kuba gye mbadde, ate mbadde ku ffumbiro ebisinga, so saagala kubamalirako budde. Yonna kye baagala okukola ne bannaabwe be bateekateeka kibalekere. Ndowooza ate nze saagala bandraginge mu bye bagezaako okukola. Baba baagala mbatwale mu kkooti, seetaaga kwebuuza ku muntu nga mbatwala mu kkooti. Ekyokubiri, sirina Munnayuganda gwe mpita naye mu nsawo. Nti gwe omulagira akole nga bw'aba akoze. Ah, olaba yadde omukyalo wange ewaka bw'aba yagadde genda mu kkooti, alina eddembe okutwala ensonga yonna mu kkooti. So ensonga za NUP nga tuzireke. Kyoyinza okukola kukomyawo wano Mwami Lubongoya n'omubuuza ssemateeka yaba atya. Ndowooza gweoba obuuza akubuulire mu kkooti balinayo envumbo, balinayo injunction ebalemesa okugenda maaso n'okukola enteekateeka zaabwe. Ndowooza ebibuuzo ebibuuze, naye nga bwe ŋŋambye, yadde ayogera n'abantu batawa kitiibwa, naye ng'abateekateeka ku ebyo byayagala okukola. Weewaawo.